Edibu ddene nnyo okuviirwako omusuubuzi munnaffe. Era atuta abantu bangi bakutte ku mukono n'abatwala e Japan. Bupiki buno obwasooka bumeeti ebyo byonna BMK nga yakola ki? Yabikwasaganya. Yali mwana muto, nimusumulangako tyubu. Naye zaali ziri kumpi nga kuggwamu n'akali mujyango eyo restowa yange yonna. Ogyerulenge ne ntekemu ebirala. Kimwogerako ontubulamu. Musajja munnaddiini. BMK yali musajja ayagaliza abantu bangi yabawanga emmaali nga talimesa. Yali talimesa BMK. Era abantu bangi baagagawala, abantu bangi baafuna. Alhamdulillah. Abantu bangi abayitidde mu mikono gye ng'abayamba abavubuka okubayamba emirimu, okubawa entandikwa n'amagezi. Allah amusasulemu ekisinga obulungi. Bangi ku basuubuzi abatunda pipi muno abayitidde ku ye okutuuka ku madaala ge baliko. Saba Allah Uganda waffe Ibrahim ngu amugazirize kabuli ye insha Allah. Nkyo tusaba Allah amusaasire anyweze ab'enganda ze, anyweze abaana be, anyweze abasiraamu ne muganda waffe Allah amunyweze atuuke gy'ali ng'ayenda kukaa musiimye.